gwe baagala aweebwe kaadi ya NUP. Ffe ng'ekibiina kuba nze nkyogere tulina emitendera gye tuyitamu omuntu okufuuka flag bearer waffe, era ne Honorable Sseggirinya emitendera gyegimu gye yayitamu tetujja okugoberera okufuna anadda mu bigere bya Honorable Sseggirinya. Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange era gy'osinza okuba ng'otuwuliriza. Tegeeza nti okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano aga UG Update TV. Bonna mwenna abali emitala w'amayanja mbaanirizaako nnyo mwebale kwekumira ku mayengo gano. Gw'ayagala otweyongako nkutegeeza nti kirira wansi awo waliwo ekigambo subscribe kikooneko, ojja kuba osobola bulungi nnyo otwegattako gwe mukwano gwange ali eyo n'okufollowinga buli kimu ekigenda mu maaso ku mukutu guno ogwa UG Updates TV. Kakati mukwano gwange yoyo spokesperson era lead of opposition wa National Unity Platform era lead of opposition mba opposition bonna abagezaako abawakanya gavumenti saako n'abaagala okujja ku gavumenti. Manyi birimu kati bibiri byafuuka bya biwayo bibiri. Mulimu opposition, ab'opposition nga bo bawakanya gavumenti, mulimu n'abaagala okujja ku gavumenti. Kati gwe weebuuza omubaka waagwawa ali mugiwakanya ki kye batagiwakanyangako ekisoose nti kino kibasoose okulaba buli kimu bagenda okikola baba bitegedde. Kati ffe tukwagana ku position eyagala okujja ku gavumenti ng'omukwano gwange ali yampuliriza. Kakati akatambi ako mukawulidde, nabawaddeko akatambi ku makya nga Mama Sseggirinya ali mu kurekomendinga omuntu abadde ajenya Basseggirinya nti yagala akwate flag, akwate kaadi eya Kawempe North ng'alowoozawo ebintu bwe bikola. Kati kankubuuza ekibuuzo, ng'olowooza Mama Sseggirinya oludde yayokyezza dda we yatunze omubiri gwa mutabani we, we yatunze omubiri gwe eri abantu abaamutta. Kati olowooza kwegamba oyinza otya obutatuleetera kulowooza nti nno ne Sseggirinya okufa kwe kuyinza okuba nga kubuusabuusibwa nga mwadde mwagala aveewo muteekewo omuntu mu kifo gwe mwagala okuteeka nga mulowooza nti bitambula bwe bityo. So nze kyenkubiriza Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kulonda omugenzi Honorable Sseggirinya yayita mu mitendera, kuyitibwa mu mitendera omuntu okubeera qualified. Ekibiina kisalewo n'omuntu ali qualified, so temuteekawo sympathy ya kulonda muntu, si byakisa. Bw'okuba ono afiiriddwako abono wa mu nnyumba katumuwe, bino si bya sympathy. Eggwanga lisobola okusanawo lwa muntu omu, so eggwanga lisobola okukulaakulana ne lisinga nawo ku lw'omuntu omu. So bino ebintu si byakugezaako, si byakusaagirira. So twagala ekibiina kisalewo nga watali sympathy, kubanga olwedde twalabye dda bayinza okuba nga ne pressure eyo bagijja mu kibiina kino ekiri mu ruling regime eno nga yeba pressurizinga yabataddeko baalidde dda yabataddeko dda pressure okulaba nga barekomendinga oli omuntu gwe babawa kaadi kubanga gwe bagisobola okuyisaamu ebyabwe. Kiyinzikira ddala okuba nga kisoboka ng'ekibiina kya National Resistance Movement kyalabye dda bwe kigenda osambira omupiira ne kisalawo kiyite mu famire y'omugenzi kubanga Kawempe eyo bagyagala dda ate omwana yabakuba engumi y'ekigo yamegga n'aluma n'okuluma ebiseera ebyo kyabijjukira. Kati wabaddewo omuntu asobola kompitinga mugenzi Muhammad Sseggirinya mu Kawempe North era nga ne pati endala zonna teziyinza kugezaako. Kati bano pati zizino endala naddala ruling party balabyewo omukisa nti maama waaba alikomendinze bajja kunoonya sympathy n'ekisa bawe omuntu oyo kaadi gwe baba basobola oyisaamu ebyabwe kubanga nze kyemmanyi kkiriza obagaana abantu bano baalidde dda akasente era banoonya babagee bateekewo embeera ey'okupressurizinga balabe nga batunoonyaamu ekisa ekyokuwa omuntu waabwe kaadi, ekintu ekitagenda kuba nga tukikkiriza. Tukubiriza omukulembeze yonna gy'aliwo ekibiina kya National Unity Platform zino ensonga azikwata ekisajja kikulu n'obwegendereza n'okulowooza enejjentowe okusobola okulaba ng'anoonya engeri ennungi asooke na kwefumiintiriza tapakuka akole okusalawo ng'okukwe kubanga bino ebintu bitambulira mu mitendera. Mutegeeza nti okyali ku UG Update TV kw'osinzira okuba ng'otuwuliriza gwagala otweyungako kirira wansi awo waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba osobola bulungi nnyo otweyungirako ddala bulungi gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Mbadde nkyabatwala mu maaso nga mbategeeza nti nno ekikolwa kye baakola mu Lumbe famire ya Sseggirinya maama we okukwata abaana ne babatwala ku sayidi ya ruling party ewali Mpuuga oba okitegeera, okukwata abaana batwala ali Mpuuga nga n'omulambo baagala gujjawo bagutwalire mu kisaawe,
omulambo jjukira bagukolako emikolo n'emikolo gyonna gikolebwa wano waka. Kati Mpuuga eri yali agenda kukolerayo mikolo ki? Ate nga ne maama alikomandinga saako n'okuwa Mpuuga obuyinja amuprayizinga nti yakoze ekyamanyi. Mpuuga yali akoze eki? Ekyo kikulaga bulazi nti we yamutundidde awo era bali maama muntu wa byanfuna. Ola ne mutabani we kusaawe oluvannyuma yamutunze. Kati ekyo mukitegeere. So ekibiina kibeere vigilant bulindaala ku mubaka ki gwe kigenda okuwa kaadi okwesimbawo mu kifo ekyo ekya Kawempe North. Tetunoonya kisa, we are not looking for sympathy nti bye bigenda otwala eggwanga mu maaso. Sseggirinya yaweebwa kaadi olw'ensonga yali atambulira ku mulamwa gw'okulaakulanya eggwanga. So ne maama ekyateeka okuba nga akimanyi. Kati yonna n'alina obusobozi anaabeeramu potential, energy, effort ne determine ng'ali so determined. Wetunalabamu determination ne desire wetujja okukwasa kaadi. Ekyo kyensaba Mr. President wa National Unity Platform. Mbagala nnyo mwebale kwekuumira ku Yugi Update TV, mwebale mu abali mutalo w'amayanja. Mbategeeza nti ggwe olowooza ki? Olowooza ki ku nsonga eno? Jangu mu comment section. Gwe naawe ayagala otweyungako, kirira wansi waliwo ekigambo subscribe, kikonemu, yasula bulungi otwegatako. Mbagala nnyo, mwera.